Kino tekibangawo. Loogi ya Mubendedwa Makitazi abanene bagyesunze. Wama Honorable Hope Gulania bakakase. Mbakubiriza okujja okuwagira abaffe nga 6 omwezi ogwokubiri wali ku Pride Travelers, tugende mu bungi, tulina bingi ebyokubayigirako. Otyo wama Majegere abamubendeddwa Makita bamanyi bulungi. Waliwo ekisajja ekikola ng'ekipoliisi n'ogamba ono. Mwami Natigo, baako kyoyogera, tukole tutya? Bawagire ate jangu ne famire yo kuba byebakola tebiwemula. Otyo Honorable Kato Lubwama, Mubendeddwa Makita asinga 6 ogwokubiri, tukole tutya? Mubawe amatu, mubawe amatu, mubawe amaanyi batanguze ekintu. Lwaki? These our stars, be bastar baffe. Amazima ga Katonda bwe bituuse binsobedde. Kaakati meeya koowola abantu. Abasuubuzi bange ab'omu Kibaati, abasuubuzi bange ab'oku highway, bannannyini mahoteeri, ab'amasundiro g'amafuta, mwena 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 mbakowoola. Toyiseeyo ne ku bannattiini. Mukadde waffe Balamu Erikande ne ttiimu yo, mukadde waffe omusumba Kanuni, bannaffe ab'Abisaka, aba Pentecostal, aba Seventh Day, mbasaba mujje ku lunaku. Majegere kozi wagambye Mubendeddwa Makitazi ekuba endondi. Dondi aba asobola okola dondi. Kampe wano.